kutwala omukisa guno okwebaza abaganda baffe abatufunira mu mawanga ag'enjawulo betutalabangako abatusobozeseza okuba tebatuukiririzaamu okutoola kye basobodde betumanyire betutamanyi basobola okontributinga netusobola okubadde nga tukwata ssente ezo netuziwa abafamire okusobozesa omulimu guno okugenda mu maaso nsaba mubakubireko mu ngalo. Okuba njogeddeko bwogezi naye bano basentu ng'abali wano akati yatayinza okugamba eza shopingi zonna nzikozeeko nze bizinesi taddeyo akati kubolika nti nkooye wookoma nga wekukoma paka bw'oligenda amiina yara mungu akwatireko so tetetukubanja kusoma naye omukwano ogw'okwagala ku nsi gwonsaba allah akunyweza akutuwe okutambulizaawo ate otambulire mu ddiini allah gyakusiimidde obeemu ate weebale nnyo kwagala mukadde wo nsaba allah byonna abikuwe akuwa obulamu obulungi nsaba ne baseeka bongere okusabira gwe ng'omwana mwoli yeeyamba okulabirira n'abeera naye ng'omwana we kakati ekyaffe kyakutandikiraawo bino byonna ebyaffe nkyanga nsaba allah atuteremu obwangu wala waffe nsaba luddeyo owetuulire tofaayo akazindalo kankabudde tegwabale bugambi amaanyi agafuna enkyala assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillah nsasenye okubalaba sekokonaleko nsaba mungu amusasire emisingo obunene mungazi omukwano Stop Fever Uganda. Kampani ya kakasi wa government mukutwala abantu ebweru. Beta gabalenzi n'abawala okola emirimu gy'oba security guard, cargo handlers, cleaners, okola ku bisaawe by'ennyonyi mu ggwanga lya Dubai ne Qatar. Osasula omaze kulaba ku visa. Beta gane ba housemaids. Okola mu ggwanga lya Saudi Arabia. Gwe housemaid bakuwa passport ya bwerere, visa ya bwerere ne air ticket ya bwerere. Gwe housemaid oyina okuba ng'ova ku myaka 20 mugumu paka 35. Okumanya ebisingawo kuba ku namba. Noti musanvu mukaga nya, emu musanvu nya, tano biri musanvu, oba, noti musanvu nya noti, mukaga musanvu biri, mukaga munana nya. Echenja olo ku Star Fever Uganda Limited, osasula, gomaze kulaba ku visa, nge kuli mu ngalo. Sebo banyabo wetaniro kunyirira katukwanjulire ana saluni esangiwa ku Mwesuga Road ekira baline empereze singo kubeyo omulembe mu bya saluni oyagala extension wigs wig installation weaving styling cutting ne trimming byonna babikola braids dreadlocks twist pedicure ne manicure byonna bisangawo ku Hana Salon bakola facials mu bike byenjawulo omuliyeza abami n'abakyala pedicure products zonna tuziina full body massage eri abakyala boka waxing body scrub wood massage ne body contouring tukola permanent makeup omulilip brushing eyelash enhancing ne eyeliner tukola ku bagole bonna atenga tukuyisanga ali ewaka nga kwota dene kachayi akomulembe leta famile yo yonna tujiyoyote gwayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti musanvu noti biri chukumi kumi binana mutano oba ku whatsapp noti musanvu mukaga biri Isatu chinana mutano, lusambu kumina muenda, Hana Salon, feel at home. Kama wakfe, sebo kulika yo, abamu etaze, umisanga kuzukuri, kawempe, robo za Sheikh Salim, mubiru waba munno mutalaga muntu gyosobola mumusanga nakyo kikyamu sawa Katonda owekitiibwa atugase naye inshaallah
njagala kulaga hazara eno ngekirala kyaffe kyajjudde ddala ekyalina gwe tulinda abajja bonna babeegatako buki bwegasinga omugenyi ow'enjawulo ye mukadde waffe Alhaji Honorable MP Muhammadi Nsereko owa Kampala. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamdu. Sarika wa anqadha bi rahmatihi an-nufus al-harika. ويسر لمن شاء اليسرى فرغب في الآخرة أحمده على الأمور اللذيذة والشائكة والصلاة والسلام على رسول الله أبا فاميلي أبي مكوانو أبو كتشارو دولا مسيزا كومينا نوكو بيبازا نوكسولو كواتينا مسيبو دوكو جونا بورواريرو أمانيا Zese guya jira ni lubega, kemanya ganga matufu Anaenga saka kalamu, kipasa Ndanga mkola kwe nyo simba Nemi kutu imena jie mkola ku, kwa singu kuna lakama Mkwano kwa nduza neka asoke muwe mkisari ya jure Dini kwenye ongele Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Aganya ganyeza Sara Heza na makula Sara Elanga mbani liza mwena Hama sobo doku jokuwe lao Tunakura lelo nga tutagira mganda wafe Mkwano wafe Mwanyina fe Mwe wale okwele kere kuze mirimu Netu wala no mkita guno okusima buyomu Yena asu yambie kwa kuteka tekeno Nene wazane famile Yomu genzi isma Mwe wale kutuwa agala nga isma avudeo Mwe wale kutuwa niliza Mwebale kukiriza tukungubagire wamu na mwe. Mwebale nyo, mwebale. Yatu alo mkisa guno, okweba zala ganda bapabaki furira mu mawanga agenja ulo, betuta laba angako, abatu sobo zesezo kubate batu kiriza amu, okutuwa la cheba sobo, betuma hile betuta mani, basolo contributinga, netusolo kubate nga tuku ata sentezo, netuzi waba familia, kusobo somuli mugu no vienda mazo. Nsabamu bakubire ko mungalo. Yakweza ko okwebaza bagada baffe betukolagana na bemirimu ejinjawulo. Junior jangu katono nnyo tetugenda ogenda kuogera ne basabazo ndoza basigadde ewe mulya mujje tuogere nga tuli fenna. Mwizo okutafuna mukisa kuogera obo lya. Mbade nsaba, tukenda kuogera just linya, tuoyongera kwa bilala, tukoze so kundu wibatuwa leta chika yafe, basolo bategera. Junior. Manyanze tamale mirondi junior, PA wa minister uwebietaka. Manya piti wa Bukenya Media, nganze nari mfamfe uwa mugenzi. Erinya pitiwa King Fadi anko biindrasti boni mukeza keza wakezo kero gendo kola chipo jira kula jose mbuna wanya tumbuto vizra boi salongo incredible never challenge bama na kangare keko rohuti amanya zanero na nakola angana isma kutapai no chano wala msisa wa sabo ne wanyavo zemba bali maliseri Giant Zone. Assalamu alaikum. Nze Sirwanja Julius. Abamba mpita Chidomole ku Radio Simba. Abalaba mpita Saba Zondo. Saiso kwalaba. Mujewa yokoba nyabo ni wasebo. Amanya agange nze like bampita Joseda blogger. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amanya nze makuliro Marco William muzikulu wa Marco ndi blogger nkola na mtugwa Emulous Media na nze nali manager wa Isma All Access. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amanya gange njagala nyo ne Isma nga chali mulamu yanjagaza nyo edini y'Obusiraamu era yagezaako nnyo okuginyingiza. Amanya gange bampita Nsereko Ranel Dixon nga nkola n'olupapula lwa New Vision Weekend Edition era nga nali mukwano gwa Isma kuva nga akyali Nottingham mu Sweden. Nsaba engalo ez'amanyi zidde eri Olalebo Nsereko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Hadija Chigozi nkola n'obukutu bwa HK Media. Bano be tubanjulidde ndowooza percentage oba ennamba esinga obungi yali ekola ne Isma yonna nga gye mugezezaako kwatya mulaba wano. Isma tulina bingi ebyokwogerako naye akadde bakali mitinze tetugenda kuyogera byonna byonna ate n'abasinga badde babimanyi kubanga buli omu amuli buli omu yali alina ekifaananyi kye yagalina ne vidiyo y'oboolyawo. Yali muntu w'abantu, yali asembeza buli omu, yatukwatako, twamukwatako, tweyamba naye n'atuyamba mu mbeera bw'ekyo. So tuli mu kusaabusabi Allah yonna gye yamutwala ayongere omulamuzi ekisa era amuwe ekiwumula eky'emirembe. Ngenda kusinzira wano mbabadde omukisa guno mpite Hajjat Kulusum naye ajja abuuzeeko ku bantu. Hajjat nga wajja bannaye munsikirize ntwale omukisa guno neme kwerabira okwebaza bannaffe mikwano gya Isma abatali wano naye nga bawangalira mu nsi z'ebweru. Mikwano gyaffe abawangalira mu nsi Sweden Isma gye yava okujja wano, abawangalira mu Netherlands, abawangalira mu UK, obubaka buno kye mmanyi mugenda kubulaba. Tweyanziza, tweyanzeege. Bakoze ky'amaanyi okulaba ng'omukolo guno guyimirira. We twabakubira omulanga, buli omu yakwata China n'atuweereza tusobole okuteekawo enteekateeka eno. Bannange mwebale, mwebalire nnyo. Ono gwenyimiridde naye ye Janati. Janati abangi Isma we yava mu bulamu bw'ensi batugambanga nnyo noonya omwana oyo Isma bwe yaleka bwe yatugamba nti yafuse muwala we. So mwana ono Katonda yatusobozesa wakati awo nga yaakafa nasobola okuddayo ku ssomero avuddeyo okujja okubeerawo ku mukolo guno. So y'ono tutuula ku sala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neyanziza nnyo mwenamwena basobote okujja okuyimirizawo omukolo gwa taata wange. Ate era kyensaba ekirala, Mukama Katonda ffenna tatwerabidde era mwenna mwenna abo mwenna bwe muli nsaba mutwaliremu bwe mututte nabo salaamu mugambe kyonna kyonna kye tuliko wano kigenda kuggwa. Baseeka bw'oba mulinayo omukisa n'akadde mutusabireko. Tetuli bulungi naffe, ekyatwala muganda waffe tetumanyi kigendererwa kyali ki, naye bw'oba osobola tusaba naffe bambi mututeeke mu ssaala zammwe. Hajjat. Muzadde waffe mutabulik bamasheikh mwena bahaji bahajjat honorable waffe Nsereko my OB mikwano gya Isma mwena assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bamama ba Isma namwe mbalamusizaako. Amanya gange nze Dr. Hajjat Kulusum Nabunya munzaata ku mysteries. Banyanjudde nga Hajjat Kulusum muzaata ne natambuddeko n'omwami eyanzijja ku lujja namponya obwannamwandu mwami ku mysteries nsaba otutole tusalaamu. Yo where is so
Asma yali mukwano gwange nnyo era nga mutwala nga my best friend kubanga yali confident wange nebagamba musemukyali mu bantu besigwa Nisima nga we mugamba ekintu kyange nga akiziika we mugamba ekintu kyange nga mpa ku magezi njagala nnyo Isma era nsaba Allah muwe jana tusinkane mu jana insha Allah kubanga singa obaoyawo teyali Isma oluvannyuma lwa Allah nandibadde siri kyendi kubanga omugenzi Allah we yamujjulula nafuna a lot of challenges nali so protected nga sheka akyaliwo simanyi nsi wefaanane ebweru nga niga kabebi akali awo naye nafuna obusagwa bwe sirowooza nga nako nti bulijja mu bulamu bwange Isma yandaga nti oli mukyala amagezi nnyo oli mukyala watendo oli mukyala olina okuba omugumu obeere ng'oyimirira okulwa abakyala banne okuba alredi yali amaze okususa ku bakyala bangi nabeera ne Isma ne tukola foundation eyayamba omwana ow'obuwala n'abakyala bannamwandu bamu abalabako bangi nnyo bali bwayise eyo ne tuba nga twasomesa abaana abawala twababuulirira twabakwata ku mukono mu period ya covid kubanga abakyala batabuka nnyo abawala abataabo bazaala nnyo ne tubabeererawo Isma ne tubeera nga tutambula naye ebbanga lyonna Isma yanwanira otolola social media n'akuba bonna bonna bannange ensalisola ku bizonto mwami waffe bizonto bibi no bizonto nsalisa obbala ko obubeera ne munvuma neva mu kunyiga ate nense katika ba bizonto bino bambi ensalisa obbala abako tusaba Allah Isma mwejana tusaba omukwano gwo na Isma kyatulekera abaana nti tunalabirira abo naye omukwano gwonna tuguze eri bazadde be bane mwebale nnyo okubeerawo lwa Isma mwebale kumwagala wabangawo ekintu kyonna ekyetaagisa okusaddaka ku lwa Isma wetuli mbadde nsaba nkomaawo twongere okwagala Isma twongere musabira mu dduwa zaffe eza bulijjo mwebale kubaawo ku dduwa y'olwaleero assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatu njagala okwebaza baganda bange mwenna ababaddewo ne mugumya mukulu waffe Haji Muhammad Kasajja ate ne nebaza oba okusiima bakadde baffe abaakola omulimu ne bakuwa okutegeera ku ddiini nti ekino kiba kibaddewo Allah yaba akoze eki ne tutambulira ku mbeera era temunnaba kuwulira yagamba nti kino kiri twakkiriza nti Allah kyeyakola ki kyeyagera njagala kwebaza muwala wange kansala Mariam erubaga awo akola nnyo omulimu n'okweyo ye gyeyagenda tali saidi eno yansereko naye omulimu mu famire wano akola omulimu gwa publicity okutegeeza abantu kino nakiri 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 famire nesigala ngaekola ki ngaetambula njagala okwebaza abantu mwenna buli omu eyerekereza najja okubeerawo ku lwa Isma kubanga biyinza okutegeka naye atabanunakola ki n'otabafuna naye tuli basiimu era tuli basanyufu okuba nti mutwagala ate mubeera naffe ebiseera byonna njagala kwebaza baseeka abaasuse wano Sheikh Juma ne ttiimu yo alhamdulillah rabbil alamin mungu abasasule mbulungi wano njagala mukkirize twala omukisa guno okuba boogedde erinnya Musa Mambo kansoka esitule mukama wange salaamu ajja kugibawa Haji Muhammad Situka njagala bwana Isa Situka bwana Umar Situka mukama wange Situka sebo awulidde ne wangu loko gavumenti njagala tubeere wano fenna nti abantu bano nga be mubalaba n'abalala abataliiwo mungu akyatusaasidde bwe tukwasaganya ekintu kino mungu akyatuwadde nti buli omu akkiririza munne nti buli omu mukulu wa munne tewaliwo wanaagamba nti ako keekato mukulu wa munne kyeyagambe nti yagambe kino okyogerako ki sikiddamu tobola bantu kyatambula mu mbeera eyefaanana bwe buli omu awa munne respect saba Allah akitambulizeeko ate n'abaana baffe bafunemu ekyokuyiga wakati wakisaba mukulu
Christ nebigambo byandibadde bingi naye nga bwe twagenda twagala abantu tubadde obudde bukyali nsaba saawa eno ntuuse akazindaalo emaamu wange mwalimusha ssebo nina kyenjagala okwogerako nga tekikwata ku ggwe bwana Ismail oyo yali asazeewo mu bigambo bino naga muzikiryo gwagenda kumaliriza buli kyetaagisa olubalaza ebiki byonna agenda kukola ki naye mungu ate we yakola ki ate kyamukisa mulungi nti ate taata we yekyamaani owomuzikiryo era ne assistant we waali kati nja kusaba muhadhare Ismail ekyo yali yeetemye buli enna alina kaalina kubanga kyamaani ayogedde ku amplifaya ti baagitwala naye alhamdulillah mungu yatusaasira ate nebayo muziraksomunagamba amplifaya ntirese netuzaawo endala era kati omuzizaali okukola ki guwulikika katusigaza kutambuza byali biddako olubalaza alangi kapeti zino omuzikiti tusigale nga kugiri tusaddake ku lwaisima insha allah ekyo kyatuliswasaba insha allah omulimu ogwo munaatutukolera naye mudakiika eno halifa nakulabye tobiyinza okugamba nti omusajja ono tehandabye nakula gyalifa saba nekumola tosa bonna nabalengedde nsaba mungwakiriza olw'embeera bana egwesoogeddeeko kubanga bano abantu ba isima asinga okubategeera honarebonsere kusinga gwensobola kwogerako nga honarebo waali era abo bye yajja okumaliriza amanyi ebigambo byabwe naye saawa eno nsaba mukkirize mukazindalo okazza eri mukama wange ayogere ebigambo bibiri kubasiimala kubeebaza assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Embeera mukkirize ekyo embeera ekoze ekyo embeera bwekyo bwefaananye owulidde era mu ddakiika eno nga bwatudde saidi eyo eriyo banyina banaye banyina nze badde nsaba mukkirize masitule mwenna gasobola tolimwanyina situka awo insha allah owulidde musituke owulidde kubanga nseeka yabadde asomesa ku makya yagambye nti abo ffe tuli bazibu nnyo nebyana bwobireka nyinza obutalirabirira naye abagendaga nti owamusa newangale musa yakuba engolo mumuleete ngoleki nja kumutwala wakiri anaasoma piwano nepitu owulidde faida sikulengera basi alhamdulillah rabbilalamin abo bebamu ku tiimu abalala balina tebamaliriza sayidi tebakwasaganya naye bebamu ku tiimu gyetambula nayo era bebalagira ate fe abasigadde eno naffe tukkiriza bukkiriza tebakoze ki bogedde mutule salamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh akazindalo kankamuti tekwabade mugambye amaanyi agafune nshaala assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah isasenye okukalaba sebukonaleku saba mungu amusasire emisingo obune mungazi omukwano abeja bonna muntu mukwano abajja ebei bonna banemwebalikugaza mukwano assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh munakkiriza embeera eyo kubanga bwe batyo baali bafuuse mwana taata na mwana kuba yamugaanyiza engeri gye owulidde engeri gyesiira mwana kati taata ate ono namugaya akakatefusi toli mutabani wange kakati ate ozaala nze owulidde kakati naye insha allah mungu ajja kumugunya embeera ebeerawo naye tutagiyitamu insha allah assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne banasooka kwebaza olw'ekifaananyi ky'olaze ensi okulaga nti abantu omukwano kigambo kikulu saba allah jalla jalaluhu akusiima ebiseera ebisinga omuntu asobola okubeera mukwano gwa ssenteyo nga si mukwano gwo. Omuntu asobola okubeera mukwano gwa mukyalawo nga si mukwano gwo. Omuntu asobola okubeera mukwano gw'emmotoka ye. Ng'ekikugatta naye mukyalawo gw'olaba musajja kunywa kacayi nga tava waka. Nga omusajja anjagala nnyo naye ng'alina gw'azze okulaba. So njagala kwebaza mukama wange saba allah akusiime. Naawe akuwa omukwano ogufaanana ogwo. Mbadde ku shumidiya leero n'ejjo ng'obwedda ndaba abantu nti everyone deserves ensereko.
nene batamanya nti nensereko deserves someone like Kato oba musajja wange Allah musasire. Buli muntu munsi walizimbi enkolagana nayo n'abantu nga nawe bw'olaba ofaanana eri abalala. Oyagala abantu babeere mikwano gyo naye ng'oli mukwano gwabwe. Saba Allah bawe emikwano emituufu ng'omusajja ono. Allahumma amin. Bakadde bange basheekhi abakulu, kadde wange MC, bahaji ne bahajati, oh taata wange, saba Allah jalla jalalu ayongere okubagumya. Ndabyeko bazonto wano, saba muyimuke mutuule ku salaamu. Abaswaba bange. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Abazonto bawedde emirimu alhamdulillah. Baganda bange mwenna abali ku butebe awo, bahaji ne bahajati abafumbo n'abawulu, banamole ne bambega mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala kozesa mukisa guno nga sinayogera bigambo byange. Nsabe buli ali ku mukolo guno ankwatire mwamuli nanye mu ngalo tusomedde weno insha Allah taala. Munyweze mu ngalo, making a sure nti omwagala kuba mungu agenda kutwala kola insha Allah taala. Omunywezeza, omunywezeza. Bwoba tomwagala muviire ogende kugoyagala kuba mungu agenda kutwala kola insha Allah taala. Mulaba wanavuga vyeicyo jazimbamu ku mutima muviire insha Allah. Mugambe Rabbana. Nabatute kutema mulaba mugenda lwogero lwa leero. Mugambe Rabbana. Atina fiddunya hasanata wa fil akhirati. Wote yagalo tatamu katono binyike. Hasanata wakina adhaban nar. Allahumma amin. Inshallah mukolere kimu inshallah kumane mugende buli omwole bonje eyo kumpi. Oje muloka jo yagala inshallah taala. Saba Allah berenga tumalira byonna. Mukama wange, mukama wange honorable. Njagalo kutwala omukisa guno okutegeeza buli mtu atudde wano. Ebigambo bino ndakiike zange bire zisigaddeyo sibo zensigazza. Sigenda kusoma byaki walimu. Naye njagala kujjukira nkolagana yange na Isima ono. Isima yali musajja ng'abeera hape bw'omusanze we namuli bajulizi. Nga Isima ne bw'aba abadde akubye omuntu mu kamera wano n'amusanga wali nga Isima inzoga yasinga okutya mu dduniya. Ng'asooka n'amuwahaaga n'ayogera naye n'amukakkanya mu mbeera yonna. Lumu Isima yajja n'ayogera ku bigambo bya Hijja kubagenda e Makka abaleeta amaziga zamuzamu n'ebirala. Naga tap water. Mwalaba nesanga kasimula manzane nga betwala. Nimukubire simu nimuga muganda ebigambo nga bayogedde bikambwe. Nangu baseka. Saba de serious. Nabe nchekinga nga mbasiramu nda waji bali. Omusajja na damu damu. Naga nti bwaba yazze mu kamera nangu kanzire mbino bya street. Tudde mtu etwale. Nibwe na mara nikubira seka kasimu nimuga baseka. Omusajja bwabanga yagambye tali serious. Bwaki tujja mu kamera togere mu abantu atereze eka. Bwenagende wa Isima naga nti wallahi sinza kuogera kigambo ekyo nga kikakasa ku mutima. Allah wange naamusinkana atya. Nagamba naye bwe bamwagala bya kunswaza nange nsobola okwewaanako. Kye njagaddemu nti Isima yali muntu nga bw'aba asazeeyo kuyingirira kintu asobola kimalako. Naye ate bwe yeegalanga omuntu yamwagalanga nnyo. Isima ng'omusanga n'abantu abatali bolabanga ati yalisanidde kubeera nabo. Naye naga nti bano bantu bange mbaagala. Kabaka oyo ye mujulizi. Twali ne wali omuzikiti gwa Imam Kasozi bayitayo batya Mawanga. Nge ku muziki kyawe twali tudde ne Barry White, ne John White, n'oyo Kabako, ne Isima. Nze ntwala abantu Makka. Isima n'angamba naye seeka, ontwala ddi e Makka? Ne mugamba omwaka guno nsaba Allah akkirize tugende e Makka. Sente ntandike ddyo zikima. Naga nnyina omugagga gwe ngenda okutwalako, agenda okunsasulira omula yange ontwala e Makka. Ekitegeeza nti Isima eddiini yabadde agikola ki? Nsaba Allah jalla jalaluhu agaze kabuli ya Isima. Allah ateeke ekitangala mu kabuli ye, amuyingize gyanne ekitiibwa. Omuntu bw'abeera musiraamu ebbanga lyonna tolina bujulizi, tolina buyinza bumuteekako musango. Omuntu yenna nga Katonda yeyamutonda si gw'amukola ki? Si gw'omulamula. Katonda ye mulamuzi we. Njagadde ekyo kukitegeeza buli muntu. Ekyokubiri Isima kye mbadde mwagalako ng'ayina essuubi. Era ke njagala okumala nako. Ng'alina essuubi yangamba seeka. Buzire bukye tujja kuvuga ku mulokeze ebbeeyi abasajja ze babeeramu. Ng'akulaga mu malirivu obulamu bujja kukola ki? Bujja kukyuka. Era nange njagala okutegeeza buli atudde wano n'akisobi nsobola osoma irimu ya kabuli n'eddiseeka nga nnyo okusoma ebya irimu. Njagadde okwogera ku nsonga eno buli muntu beera n'essuubi mu nsi. Isima kye nnyinza okumujjukirako yangamba seeka.
nyumirwa nnyo okusanga ekyanga oli muwalimu ng'oli muvyeyi kye oba cross country ng'oli muwalimu kubanga era bisoboka nze ayi esinga okunzaamu amaanyi nga nze omuwalimu allah yagaa nti wala saufa yutika rabbuka luli bwolwo katonda ajja kuwa tojja kusiima allah ajja kukeesa obudde embeera ejja kukyuka yabuuza mukulana nami yajidika yatiman fa awa twakujjawo okutuuka okubeera mp w'e Kampala mungu nakujjayo nakulonda mukuyanja oba twalaganya mpola mpola awo okyaba ate okyaliwo insha allah nsaba allah jalla jalaluhu agira akyakulekawo sheekhi njagala kumaliriza ssebo nakagambo nzikiriza malize ebigambo byange ssebo nomusajja wange mukama wange allah jalla jalaluhu buli ali wano alina byeyamuteekerateekera mu bulamu yadde munna ayinza okuba alina by'alina tebisobola kubeera bibyo ebibyo bijja kujja saba katonda ajja kuwa okuyita mukadde wange ssekigobo ajje ababuuzeeko ekitiibwa omutambizi omukulu muzukulu wa namwama haji Nsereko tusanyuse okulaba mu kitundu kino bakadde baffe Katonda owalimu baffe omusomesa omukulu abadde ow'ensonga olwaleero bakulembeze bannaffe ssebo ssentebe n'olukiiko lwo abaami ba Kabaka abali mu kifo kino bannakatwe mwenna n'emihiraano nze Elijja Bwogere Rubanga Mulembya ndi muzzukulu w'amazike ffe tweddira mpindi ndi musanyufu kino ekyalo kwenzaalwa kinyana mpindi waggulu awo omugenzi Ssemu Rubanga era nafuna okusoomoozebwa kungi muganda wange Isma eyaziikibwa yawerekerwa ate nga ne muganda we Kyeswa Danieli tumuziika so nasaagirwa nnyo obutawerekera ku muganda wange naye tetujja kwekubagiza okusinziira ku bigambo by'omusomesa njagala tukkiriziganye tetusigadde kyekimu fe ababadde wano olwaleero era tuli ba mukisa ebigambo mukadde waffe sifunangako okubuulirirwa kw'amaanyi mu ddiini zonna ndi musajja mukristaayo nga muwalimu waffe waabuuliridde bannakyalo kino twekubireko munda ebigambo byonna byoyogedde mukadde wange weebale nnyo era njagala okwebaza nnyo abaisiraamu bawuliriza nnyo ekyamazima mwafuna ebitone mumanyi okubuulira mwebale mwebale nnyo mwebale era wotaba mukkiriza nnyo oyagala kukebebwa naye kuteekeka okunoonyeza okunywerera ku ddiini zaffe mwebale mwebale kubanga ekyamazima bakulembeze batono nnyo aboogera ebituufu baagala nnyo okwogera ebinyumira abantu naye nga si byebituufu ebyokubuulira abantu kyova olaba ne mubakulembeze baffe bano bansereko katonda yabatuwangwa kirabo ne babeera mu paalamenti y'abantu bina ne babeera abantu ataano bakola ebintu eby'ensonga era ne tugezaako okukyusa ensi yaffe mwebale nnyo bamwami nsereko okukyusa ensi yaffe ebakulembeze be twagala ne mwogera ebyo ebiyamba abantu baffe ssaabasajja byayagala mwebale nnyo mwebalire ddala ebigambo tugenda kuba na bitono naye njagala kugattako nti mu bulamu n'obwensi ebigambo byensinza okuwulira byebyokudda mu mpisa byobwokudda ku ddiini yaffe byebyokudda bwe tunaaba n'eddiini buli omu mu nzikiriza ye tujja kuba n'ensonyi ebikolwa ebiri mu nsi nva kusoma ku mutimbagano abaana baffe 25 battiddwa e Kasese ne ebikolwa ebikolebwa abaana ab'essomero abagenda okusoma abatalina musaawo oli n'avaayo n'abatirimbula olabira ddala nga eddiini n'okusonyiwe n'ensonyi zituweddemu muki so bazadde bannange nja kubaako basaba okusinziira okubuulira okubaddewo tukuze abaana baffe tubateekemu eddiini ebikolwa ebyo ebikolebwa abantu nga bakuze enteekateeka yaabwe okuva mu buto waliwo ekyaba misingibwamu tuteeketeeka abaana baffe naye tunaayogera ebigambo 10 ng'abaana baffe tetubateeseese tetujja kufuna ebyo byetwagala bakole n'olw'ensonga eyo njagala kukoma wano ambagaliza olunaku olulungi mukadde waffe atuzaira Isma
twagala okusaasira ennyo naye ebyo ebibaawo twegase ffenna abazaana ba Kabaka ne basajja ba Ssaabasajja Kabaka nga tukuŋŋaanye wano nga tusaabira bakadde baffe abavudde mu bulamu bw'ensi eno Allah ajja tuwuliriza kubanga ebiseera bwe baviira mu bulamu bw'ensi eno waliwo enzija yaabwe okubajja mu bulamu bw'ensi eno etaali ntuufu twagala okukubira abakulembeze baffe naddala mu gavumenti ya wakati abantu baffe tugezeeko okuteekawo obukuumi obumala bantu bangi batuvuddeko njala kusaasira nnyo abaisiraamu ggwanga lyonna kubanga nzikiriza nti yeddiini esinza okufiirwa abantu mu kyeyonoonere nga batemulwa butemulwa ku nsonga ezitaliimu kubanga we tutagatta eddoboozi lyaffe nga tutaddewo njawukana mu mawanga ne mu ddiini we tutugatta eddoboozi eryaffe osanga banaatuwulirako ne bateekawo obwenkanya mu bantu baffe ab'ensi yaffe baagaliza akaseera akalungi aye Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور بكرة بانجي من نابا يوانو شيخ تامسوزون يانجي نزيه موزا aga bashek abezi tibwa kato amfeseti bobo ba tiktokers ne ba youtubers ba namawulire mwenda abami n'abajala wagasiku ba namawulire ne baji ne bambega assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatu abigirize buzebya wekagaiti ba namawulire ne baji n'omwana waffe Janati oyo nsiimye nnyo ebigambo byo weebale tuwaji otuwadde nsaba Allah ajikirize ate era ajjanuko nja kutandikira ku nsonga yo kuba zino ez'abantu z'abaku isima waabadde ateeka mu fiizi teweemenya abalala bonna bakomaawo zenja ziteekayo mu bbanka omulundi gumu wekalinsoma kola kwa kukoma nga bwe kifaayo tola kobutoozi paka bwe zirigendera la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walilahi alhamdu wesoma busomi nga tutoola kobutoozi paka lwolutuuka ng'ogaati kati dadi nkoye okusoma kubanga gwe ekyokuweerera katala gye tuli so saba Allah omwana wa Fono Isima gwe yali akutteko nze nyina ttiimu nnene ate nyinza okuba sijosudai nyinza okuba njogeddeko bwogezi naye bano basentonga abali wano akati yatayinza okugamba eza shopingi zonna nzikozeeko nze bizi nzitaddeyo akati kubuliga nti nkooye wookoma nga we kukoma paka bw'oligenda amiina yara mungu akwatireko so tekitukubanja kusoma naye omukwano ogw'okwagala ku nsi gwonsaba Allah agunyweza akutuwe okutambulizaawo ate otambulire mu ddiini mu ddiini Allah gyakusiimidde obeemu ate weebale nnyo okwagala mukadde wo nsaba Allah byonna abikuwe akuwa obulamu obulungi nsaba ne basseeka bongere okusabira gwenga omwana gwoli yeeyaba okulabirira n'abeera naye ng'omwana we kakati ekyaffe kyakutandikiraawo bino byonna ebyaffe nkyanga nsaba Allah atuteremu obwangu wala waffe nsaba oluddeyo oweetuulire tofaayo by'obadde osuubira byonna mu isima tuyinza obutabituukiriza naye ffe tujja kukola naawe osanyuke ng'abaana baffe bwe bandisanyuse mu nsi eri bakadde baffe mwenna enkoko njeru nsaba okubeebaza mwenna abakuŋŋaanya olwaleero era nsaamwekubireko mu ngalo Isima bwe yafa ennaku ana eziyise kato yali tamanyi nti naye ajja kuba mufu
ne Allah na kugezesa na abantu abafanana ko webati mubanga toro nyo era nyina kancha abawa aze tusuka kasanti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun asansire omwoyo gwa muganda wa Prisma amugasize kaguliye amutereye ekitangaala ebyamusobako ng'omuntu abimusonyiwe ate era abeere ng'amuwejjana amukendeereze ku bibonyoobonyo ebiri obulamu bwa Baruzaka ate afuule obulamu bwe obw'enkomerero oba olw'ebbaliro obwangu naffe abali wano mungu atusaasire tunyweze imaani yaffe tunyweze okukkiriza kwaffe tunyweze oluganda lwaffe atuwe ssente tukole ebirungi ate tuyambe obusiraamu n'abasiraamu ne bannaffe abatali ng'atufudde abantu nga bwe tufaanana mu kitiibwa kino kye tulimu atusaasire atukingiriza obulema ate n'abo baakeseseza n'obulwadde abo basuuse ya rabbi ya allah kubanga ye yekka asuusa abalwadde abasawo bajjanjaba naye allah n'awonya tubebaza mwenna abatindiza olugendo okutuuka wano nsaba allah mwenna abakwatireko muddeyo nga mutambula bulungi abagondeze mumaka gammwe ebizibu bye muyina abibaggirewo abatalina abaami abafunire abaami babawase abayina abakyala ababaagalize babaagala ennyanjo ez'amaka gammwe abawa abaana abalongoofu ate era abalungi ababawulira ate era nga bagonvu gye muli atukendereze empalana n'enkaayana nga we tuba tetukkaanyiza twesika mu mikono ne tutambula atuwe ensi ey'eddembe n'ey'emirembe atugabirire tubeere nga tulya emmere etaggwaawo ng'ate n'emmere gyatuwadde ebaamu ebbaraka mbeebaza okuba nga muzze wano assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kitongole aba munnaffe munnaku nemusanyu Isma atuluma y'omu ku batono ennyo abasooka okubeera nga balwanirira projekiti yaffe ne one million god n'alwana nnyo okulaba ng'abantu bakola ki nga bagitegeera twaleeta embuzi ne tugita one million god nga miliyoni emu naye abantu ne bakola ki ne bagaana ne bawakana so Isma yali ku technical team ne mukulu wange oyo Shafik Kaima ne muganda wange oyo Kakalaamu ne tulwana bwezzingirire abantu batandika okukola ki okulya embuzi ne balwana nnyo ne bagyetimba nefuuka ki nefuuka yaabwe so bwe twabadde awo netukwabiramu ne muzeeyi muzeeyi n'atukkiriza nituleetera embuzi so netugibaleetera embuzi eno girako ebintu eby'enjawulo lwakubanga bw'omanyi nti twagenze okugira bwenu nga twalanye okukwata obudde emu ne tubyeresa naye taata embuzi eno ebeera nnamba nga bweri agirako juice lita 10 chapati 20 ensaniya za pilao 3 ne saladi kano ke kamu kubonero kwenda lina subiza Isma nti singa oba owangudde ngenda kubeera nkola ki ngenda kubeera nkuwa embuzi nga kabonero kakuyozayoza abadde nga nkyalira mu biseera byonna abadde nga nkubira era Isma ndimu namusanga
na kwa kimolo kwa wakati naga faizo bino bisera byafe byakola ki byakola galira mbula mu bwafe I don't know nchoba yali atege denti ovana atirogenda ne yali musajja ngabera musanyufu nyo atenga muntu wabantu nyo atenga akulabawo mu mbera yonna isima ye muntu nga nibo bango ofunye ekizibu atengera bagoli mu nsobi okagoli mu butufu yasoka ku defending ki we so mu mbere fanagana ko bwetyo nsubira bwenkola nange kino kiba kyongedde okulaga abatakansi bamashehe bakadde baffe muzeyi waffe nti mutuufu omusajja nali mwagala lidda ate era neyamani jasigala nga tukola ki atutambula ffenna embuzi eno muzeyi gy'olaba isima alwana nyo yali amanyi tugitunda abantu abasinga okugula embuzi eno bali bulaaya bali America, bali UK, Canada, Dubai, Malaysia, Norway, ni wali maketi yafe. Nga wala njiwe ya kena nga kumacha kola Facebook live wezo. Nenga njiga nyo na nyombesa. Nga shito mpereza waka nenteka yolo. Nga yomba nyo la chisimkola chi. Nga chisimua waka kupostinga. So, omuntu ayagala ofune. Simu angu wa kusanga. Eda ntu walu mkisabu nukwe wazaba ganda bange. Abambele deo banange. Zo kufuka chendi. Basajja obakayima oddala oyo Kayima Shafiki oyo muganda wange akoze nnyo kyonna ekisoboka okulanga tubeera b'amaanyi Shafiki nkwebaza mu maaso g'amasheekhe bano era nga tuli ku mukolo gwa muganda Feisima weebale nnyo muganda wange bakayima bakasuku bakalibala ne ttiimu yaba bloggers bannamawulire bonna betutambula nabo muganda wange kakalaamu oyo ne Sala Henza bamako ba Keys ba Ibra kebo naba nange mwebale nyo mwebalire dala kino kyabukabonere banange eri era kakusomoza ntubene mikwane ejja dala ntuse nga nakatuka nenda bimolokeza liwo mukuziika neziwaddewo mulumbe ne ngamba Allah yakole ensinga yabeera bize netujja kunenya muntu yenna era nga batuga mu Qur'an ndi omuntu azikirira nebitazikirira ebitazikirira naye gyemirimo gyemirungi esawe ne tuwaje tuva kulombera Isma yesingo bukuru okusinga n'abataze bonna so tweyanziza nnyo bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kukkiriza kijjulo kino embuzi eno eba eyidde bulungi nnyo nga bw'ogiraba eba eyidde bulungi nnyo era oyuza buyuza buli wamu ngaekola ki eyirika so yena embuzi yaffe gye tuyita 1 million got kansooke ntwala akakisa kano nkwase muzeeyi ekisambi kino I'm going to go to the house. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. كم أني ومزك تيالي وا؟ ترجلا ومزك تيالي وا؟ Akati mashallah nasubira tugende maso nokola ki yokuyuze mbuzi ya fe ade muzee insaba kukakasa jolusani ya runo wonda jendunde mbuzi ndujayo ndenge ndadule kama kagano nge kijukizo ntimbu tufu omusajja ngaka mwani na kalaganti omusajja Tiazikira ne yazikira ne bibye. Ngakala kuli mulaba olusani lwa namujukira nyo faizi cafe yaliko wano inshallah. Iramba de sabatu maliriza. Weyo ku. Ala yongere baraka mu chintu cafe. Ada tongere fendo mukisa. Yo bwangu zimbu nisonga yo. اللهم آمين. آمين اللهم آمين اللهم افتح لي عبدك فايزو آمين. أي الله ينقل قبول يا فايزو آمين نوجهك وصلاة على النبي هدية واصلة منا نازلة آمين. إلى عبدك ربنا
اللهم اغفر له وارحمه اللهم عافيه واعف عنه اي الله كريزا صدقه نيريتي دوا اي مبزي تكوندو كولا توجومروي اي الله جفورين غانونوزيري كابوليا مغاندو كازيا كابوليه اي الله جل جلاله نافو بيدينغو تو كانو كانو جافاي سبا الله جل جلاله تكوم كتابو فايزو كابي ديستروي يا رب العالمين ابانتو باجي باليه مبزي غابالين غابالي باجي باليه مبزي غابالين غابالي تشاباك يا رب العالمين وصلي ربنا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله.